Dr. Jesse Muhingo minisitule y'ebyenyigiriza by'amatendekero aga waggulu ebusiika mu disitulikiti y'e Luweero asoose kulambuzibwa emigga egigenda okukolebwa ng'etaano ku gyo giri mu bisenyi. Asinganya abakulembeze mu tawuni kansi y'ebusiika mu luka gw'ebusoke ku byalo bisatu okuli Seeta, Kiwanguzi ne Buyiki. Amu ku bakozesa enguudo eziyita mu bisenyi bino balombozi okusoomoozebwa ku baze basanga naddala mu biseera eby'enkuba nga n'abayizi okugenda ku masomero bakulunga mu mindi. Kkubo lino balita Seeta Busoke Buyiki. Kuba enkuba bw'etonnya abantu tetutambula. Bubi nnyo ate wali obusenyi naddala obusenyi butuyisa bubi nnyo okutambula tukuvaako sana egwaka ne tukatuddamu ne tutambula nanga akasenyi kano kaade katubonyaabonya nga tetusobola kusoboka kukatuwangula kugenda mukiwangu kugenda nakafu n'olwekyo Tukaba batuuze balomboze n'ebizibu ebirala bye balina omuli enzikiza n'ebbula ly'amazzi eribyewanisiza emitima. Yongera kutwali tulina essuubi ddene nnyo nga ffe ab'ennakigoza tinaffe tujja kufuna amasannyalaze naye we gaasikatirira ewa butungulu tewaliwo wadde ekikondo n'ekimu ekyaseseetukako okwo. Tetwafuna amasannyalaze ne tunuukibwa eri e Kayonza amasannyalaze gye gali. Neno ffe ne tusigala mu kizinga. Kyokka minisita yennyamidde olw'abantu abatafuddeyo okukozesa enguudo ezikolebwa gavumenti okwekulaakulanya ate ne badda mu kuginenya. Zigenda mu mbaasa gweteeseteese kufuna mootya okulanga oluguudo olwo lukugoboka obwava waka. Kiki ky'ogenda okutunda mu katale? Katonda yatuwa ffe abe Abebruwero ne bamunani. Ategeza gavumenti weeyongedde okakasanga bwegenda okukola enguudo e Luweero naddala etaano eziri mu bisenyi zaatongozza. Agambye nti akwatagana ne minisitule y'ebyentambula n'emirimu nga baafunye akawumbi kamu akagenda okwesibwa mu kulongoosa amakubo gano. Bwegenda okwogerako naye nakkiriza okutukolera oluguudo luno n'okukola obusenyi buli ne first class maram. Bajja kusaamu ebigoma tetugenda kuddayo okubonaabona naki. Abasabye okukozesa enkuba etonnya ensangi zino okusiga ate bettanire enteekateeka za gavumenti zonna. Obwenkuba njagala buli omu abireka akantu kaasiga oba opangisiza ettaka lya muntu oba oguze nebaako ekintu ky'ogenda okutunda oluguudo olwo lunaatandika oddufunamu nga naawe gwe omu ku bo. Okulambula enguudo minisita akomekereza Nakigoza Mamunye ng'eno abaali bamuloopedde omuwendo gw'abaana abawala abawanduka mu masomero ogweyongedde nga kiva ku bbula ly'ensimbi. Tulina abaana bangi muno abasoma ne bakoma ku levo ya primary newankubadde ng'omulimu ogukutteko n'amaanyi naye abasinga ba dropping out. Teddy Buyinza yakusakidde gwino okulabukedde TV.